¿Y eso qué? Echali tani kukupa mkengi zeni usangano jisumere na tete tani kapita zina katu kina maso gabi yonjo faringa zeni kwenye zani yomba production nolis kona film house of movies echali tani kwa echali tani kwa filmi na katu kina maso sangano jisumere atenga te kumrundi guno somne tani sene mbira irengeruwa mutakali na chakulungu chakulungu na wanumrundi nyo akitwala okuvaako nti alina kyagenda okyefuniramu ekyali ntandika okuva mu kege vidiyo osangano gisibwe lekera awo okulunza ekimala wotandikira okubonaabona wotandika okuyiyiza ate obeerawo n'omulala akuyiyizaamu musamu mutaka nga yeyeyongerayo amanyeyo ddirwa esaze so mutaka kyabadde akulungula waliwo omulala akifuna mu ngeri endala ekyali ntandika okuva mu kege vidiyo osangano gisibwe Lioba production Lolly's Corner Film House of Movies tuge na maso ni etandikwa cinema ki etandise erege na maso ono yamulaba nga taba kalika kakulungusa yamufuna akifuna mu ngeri ndala oli akitwalanga ekyokunywa ono akitwalanga oli akitwalanga ekyokulya ono akitwalanga kya segereti ekyali ntandika okuva mu kege videos ate na te era nga tuge na maso mulungi nnyo munnamulondo ye wali walamulira akatundu ketulengera keekano kavuki bazanya akazanyo kabayita gwaragwara gwaragwara dajet sabawa ekyali ntandikwe na ngatukwe na maso agalo gisibwe Mr. Bonds part 1 atenge bitundu byonna tubirina bulungi nnyo ekyali ntandikwa okuva mu kege videos sagala bakumiriza binyumiriza Mr. Bonds baba kyali kwalwo ogenda okulengera akanyonyi kiki kale kandi kalemereddwa olwali okugwa wansi kwe kwali okutulika kwako ekyali ntandikwe na nga tugenda maso agalo gisibwe Mr. Bonds yefirima etandise era nga tugenda maso mpola mpola mu bantu bonna abadde mu nnyonyi lengera asobodde okuwona wabula ensolo ezimu kwe gamba ezikyasiza okwagala osanyukira ebintu ebyasava yesoseeyo empologoma okutuuka y'omwana akirabanga ekyokuzanyisa sooka ojje ereeta olukanga lwayo omwana laga tatidde yatandika seka busesi ono anaaliiko ono okuyulika kwaleeta ensolo eno okwennyamira bano bagenda otuuka ensolo ng'etambula evaawo yemu ku nsolo ezitali za muzannyo akaana kalina emize gye kakola egiriredde ensolo eryokgenda omwana agobye ensolo eyo neddayo omwana afuukidde ddala omusajja kati agobye empologomezeyo mu mpuku yaayo enyo inayongera okutulika ekyali ntandika okuva mu kege vidiyo osangano gisibwe ate nate jovaninga byegaze nkwereza enyonyi mukuddamu otulika enkofiira yava Mr. Bonds ye firima etandise okuva mu kege videos Mr. Bonds era nga tugenda maaso sagala bakunyiza benyumiriza entandikwa firima etandise kale oluvannyuma ennyo omwana oli eyalondebwa wuno agenda akula ng'ali mu bantu bano abamulonda babiigiriza omuzannyo gwa gwaragwara gwaragwara wabulenga ekibi kyalina talina target Yes.
kabaka obuzibu alina talina mwana wa bulenzi alina abaana abawera naye talina mwana wa bulenzi yenna mbulira ku mundi guno baana abeera n'omwana ow'obulenzi azadde abaana abawera naye temulimu wa bulenzi yenna alina omulaguzi we bamuyita bonds alaguza magumba yeah ake kalaga omwana ow'obulenzi wano kalaga wa buwala bandi baabalongo oli musiru mubandi baabalongo nga kuyiza ebeeraku omulenzi n'omuwala kati omwana mukanyuga ejinja lya gwalagwala waliyo omusesi bye bamulikodi nga bamutyuningiramu ako kabaka nsonyiwa munange nsonyiwa badde sigenderedde amagumba gagamba ki galaga ebintu biri nkozi waliwo ekinya ekigenda okwonoonera essaawa eno ekinyonyi ne kijja ne kikikolerawo ng'akaana bwe koogedde waliwo omusesi ye baamutyuninga gwe You cannot hit the gwaragwara straight, but you can hit the bones. Tosobola kuba gwaragwara bulungi naye osobola okusoma amagumba okuva ne leero kutuumya erinnya lya bones kutuumya erinnya lya bones era okibeere kizuuliddwa omwana ono tasobola genda maaso nakuba nti nga bayisewo emyaka 25 oluvannyuma ngagimaze okuyitawo oluvannyuma lwakiri omwana oli ng'amaze okulondebwa ng'afuuse bonzi kiki ekyaddirira kuba kabaka kaweefube gw'aliko alina abaana obubala 16 mulambirira temulimu wa bulenzi yenna asabye omwana w'obulenzi abuze wabula alaba akaddi ye yakula leka amagumba gongere oba naafuna omwana w'obulenzi teraba musika teeka amalusu go magumba gange naleeta liri esava anti yagala dusu amuwadde esava weebale nnyo ow'ekitiibwa lawrence ke kakima kali kababuni asaba great one abeeko kyamubuulira kuba ku luno kabaka ayagala okumanya kuba kakisa kakasemba awulira atakyasobola kukulembera yeetaaga omusika amagumba googere kulo genda okulaba ekinyonyi neera waliwo ayinza okuta ekisiraani ekyo kandi baakabonero Lawrence ali wali Lawrence owekitiibwa waliwo omwana waliyo omwana laba kipya nnyo ogende kulengera lw'eggumba erimu eriraga nti waliwo omwana w'obulenzi waali saidi y'omusana kitegeeza kino omwana okuva eri omusana lowooza ebbanga ddene liyise natambula mayiro mpanvu mumambuka mu kifo ekimu ekibuga kye bali baita city of the sun nasiika n'omwana bali bamuyita alberta Alberta nange twayagalana I even gave Alberta the twin brother of the horn nagenda maaso ne muwa ejjembe eryokubiri eryali eryalino akabonero akandaga waliwo ekintu eyaŋŋamba tyaneekalina ekintu kye yali afunye mu lubuto lwe nga tumaze okwagalana siddangamu kumulaba wabula namulekera ejjembe eryefaananiza ku lino lye nnina Give him the Duga horn. Nangamba singo no muwa
duka duka hon wajotegerera kinze kusindise kile bikomu kyalo oligo yayagala kokko gwatama nya bichibi attirira gwe yarekere gumbe eryo yandibanga yazala omwana owobulenzi. Boy, you have never been across the Great Kuvuki River. Kadogenda kwategereza. Go carefully. Tosebere nanga ku mugagwa kuvuki. Unto me my life. Nanga kino kimpa bulamu bwange obosaze wokikole. Be strong. Kabaka bamuvumu balina kwegamba enebuza yabwe enamusa teyagalanga ku mukyala kwegamba teyayonka jukira balonda mulonde abanga atayonkerako ddala nekirala tayogeranga kutayagalanga ku mukyala yenna yenna kati ng'agenda maaso ng'asibirira entanda Lawrence asigale ng'akuuma kabaka temaye obulabe bwonna omutuukako babun kale nno ekyali ntandika okuva mu kegivideos bagiyita Mr. Bones alina okweteeka mu lugendo agenda anoonye omwana wa kabaka kuba kabaka alaba emyaka giweddeyo talina mwana yenna nga bagenda maaso bamuwerekeza essaawa y'okweyongerayo erabika tesembedde ekyali ntandika okuva mu kingi videos ati nategefaninga zinkoneza tugenda maaso lyoma production lolis kona firimo house of movies ekyali ntandikwa Mr. Bones part 1 ye sinema etandise era nga tugenda maaso yabategeeza ajja kudda era kijja kubeera ng'atandika mu lugendo katogenda okulengera saidi eno balina omuntu gwe baaniriza amanyiddwa nga Vince Prince Vince era nga olunaku olw'enkya empaka zigenda kutandika omuntu ono ayayirizibwa muzanyi waki muzanyi wa muzanyi wa golfu alina munne basinga okukola emirimu. I'm going to kiss Graham. Oh yeah, sure, go ahead. Oh yeah. Good. Alina munne basinga okukola emirimu wafujjo nnyo wafujjo ddala. Always good to see you. Kirungi okulaba Vince is Zach Devil, he's a main man around. Hey, Mr. Zach, see kind of this. Good to paradise. Abasanyukidde mu kafaako kwesiima paradise. Very nice for you. Very nice. Very nice. You do know what it says, right? It says if it wasn't for that wild boar. Omanyi bwe kigamba wano nti singa saali nze tewandifunye erinnya ly'olina wano mu kuzannya goofu wo tewandibadde walinnya ly'amaanyi bwerityo kati akazannyo kale ke twalengedde mu kyalo eri akazannyiwa ke bayita gwalagwala keefaananyirizaako goofu ekyali ntandikwa so munaffe ye ali mu kaweefube bamulagidde ekyokkola alina okugenda maaso alabike nti azuula omwana wa kabaka mu buli ngeri omwana wa kabaka alina omufuna ayolekera mu kibuga ekimanyiddwa nga City of the Sun gyayolekera City of the Sun gyayolekedde so mevisa eno bamwagala era bamwaniriza mu nyanirizo y'omulembe ekyali ntandika okuva mu kegi vidiyo saagala ogisubwe kati saidi eno waliyo obwana bakuyita Lindiwe Wow, that's the most beautiful name I've ever heard. Lye erinnya eddungi lye nnali lye mbadde sitawulirangako. Ffenna nga botwana tuli bamulevu tuli babaana enfunze. Lwaki? Tetulina ssente era wetugenda okubatugubetubeera bagenda tugobawo. W'obadde bubeera mu kizimbe bagenda bugobamu. N'akabira maaso n'amugamba kyekyo omanye ekyo ekyama kye mbakubuulirayo kinange ndi kyekimu nga ggwe ndi mumwana nfunze ndi mulekwa wabula yalengera ensusutu y'omuwala nti ggwe sente zengenda mubangula wano jagala nzibe wali ba ofani eki lwaki nti kuba kye njagala ekitundu kyange kye ngenda obbawa nti kale kasoba nga n'okuteku zange mafeni saagala ebyo ye mafeni tayagala kuzanyira ku sente ye
putting a small fortune on your guy winning that tournament here. Everything I got and everything he's got. Mm-hmm. You're that sure of it, huh? The kid's full of insecurities and stuff. You got a swing that's pure money. It's just like the real thing. Kino cha dana. Kwe. Ya ita kumitwa jabana. Waka kuhunja mfu wanguru. Chibube walia chidi uo. Moko yomwalele engira. Gawo manyo kwe gumia we kubeira. T-Bone. Please, my darling. Take me to the son of Mikey. Tuwale diyo mwana wangu. Awamu wakabaka wange. Tuwale diyo mwana wakabaka. Yebo. Geno kurama gumba ge. Gamurazeji. Wabuna bacha agenda maso no kwe tegede sama gumba. Na ulida enjo vwekaba elephant. Wabuna genabi kene chintuwa jijisumbu wa. No. Trouble the elephant. Na jaya jembe ye mwafu, mulele kwafu uwa kwe jembe. Kwe fuwa edemozi, erika kanyensoreno. Atege denechi, enechi jisumbu wa. Why are you so hot around the horn? Chichi, oba dechi. Eh? Gena uri lo lutolo ayo lwe tokota. Sami. Lwe kunda. No worry, no worry. You have eaten something that is blocking your poop. O inache wali te, ekirabi senti ganye sebuso kula bikandi ye kola konga bwe yateke ndo kwe kola. Shoma no jibaino kuzanyira akazanyo kabo, tebaina kazanyira mu kibuga. Bana jibaino kwe yongera, jibaino kuzanyira we bajeba lambule ezimu ku nsoro. I don't know. I like the state. Hey, come on, you're not good. This is one of my bones. You can have bones here, San City. Oh, come on, you can't have a room on our Kabaka. On a second day, so then, if you swim what you did, you will be to Munda, same such an answer for the Kugai Aburungi. So, Kolikonari Kagala to Sagabu is a man you could solve him. Which is not good for you, it's very naughty. Kadabari Mukutuka. Yo mwana ya loo leza au, diyo no mwami ya labi kainati aliko. Ulubuto lundi eto kota. Ulubuto. Gwe. Haya gara kutia yu chide semu zivu. I got him. Ndaji kukunu na yu. Big one. It is the root of the evil. Yeah, but daddy don't want to get back in the truck, man. Wait, what is that more? Korea Jaya Mundu. Ninosoko Kumanyarwacho Mamiono. Ah, college. What the hell do you think you're doing? Okona Chimukawa, I see. Kunda Yavade, I see the young for Gamba. By a civic, the one I just could. Oh, yeah. But when I told you, go to Kugandi Kawansi, I take it one woman thing or good year. Yebo! Wabu na tena tereira! You! Gwe! Yibirira! Okambia chiyo! Omizinga jibato yebili mirambirira! Echa nintani kwa kufamu kengi videos! Saka na jisuwe anda tetu na Mr. Bones part 1 atenga ni chile choku mitu china mburu njinyo! Yeah! I know kwa yongira yo! I know kuno nyomwana waka waka mburi ngeri yo na! I know kumufuna! Again, no cooling and I didn't get a chibuga. A chimani to anger sun seat. O two Kayo, are you my lord? Get a corner, mommy, again to take a man and raise his scent and go by to Zaka Uno. Yagano Samuel sent him Kazanio. I know you what, yeah. 4 million exactly. You really think this kid's gonna win 7 in a row, Zach? Chogambo mwana no Zach agenda kuwangula anti ye kaka sisadala. Yaka so mwana agenda kuwangula. Mbulingeri yona. Ah, good. Ye mwana mrezo lo cha singo kola. Kwe gambe chitu cha alia. Ya ino kubanga ya che ino nyeza. Siku sanga chinti mafumbi na maragari ya fa. Katuta kuchovu rulet. E ina jeyore kede.
Omwami ono alina omukolo gw'alina wabula ng'omukolo gw'alina ekintu kyagwagalako. Gwe toddamu kumpita kitaawo kuba sinnaba kitaawo. Omukolo waliwo ekintu kyagwagalako ekitoogerekeka. Ono yeetegekera omuzannyo gw'agenda okuzannya. Wali nnyanyo Vince mu kuzannya golfu. Alina erinnya ly'amaanyi mu kuzannya golfu. Sooka okubemu tulabe, sooka okubemu tulabe, tulina osooka okukakasa nti tugenda okukola kyekyo. Eri munaffe gye yavudde kana akazannyo bakayita gwara gwara. Atwala, atwala. Kusinzira ku kanyuga gy'akanyuga. Ye mafenyo yamanya bali ku ssente. Rubayira yamanyirawo nti bali ku ssente. I'm gonna go play a few shots and check a few pins, okay? All right. You keep on kicking. All right, I'll do that. Oh, yo, fat. Lindako. I gave that money to the orphanage, you know that. Oh, so many cities in Jenna's getting zinged or kuangwa and that's what the bamurekwa. Absolutely. Yeah? Absolutely. Yeah, that's what the bamurekwa said is again or kuangula. It ain't a China girl, but it's even worse. Send is again or kuangula, that's what the bamurekwa. Kadivano, what did the kabiri is? Bajita de munyonyi. But you manyin tells it over. And you need to have a kuvawa ansi. Kabirizi zito bajongerayo. Ono ali eno ali ku kyennyanja kyakalirira. Kano najja anoonya akapiira gye kaleze. Bale naye kongerayo. Kali mukongerayo kasibira wa munnaffe. Ye ki kino? Kivudde wa? Waggulu eno? Ogiramu? Onajja wandiika wandiika. Mwami ono. Siye yazibukudde ensolo eri. Tumela! It is the fat one who does not go down! Ye gwe fat one atagenda wa ataka wansi. Oh, the elephant, yes, he has a problem, I went. Ye bade ino buzibu na enju konako. Go down, Jesus. You did not listen. What are you doing? Chicho kona wana. I'm fetching the prince to take him to Ukuru. Chimye prince mutwara. Yeah, but the prince. Oh, chimye prince into yesterday. Omuzayo mukavukira ndiye tiye atimye police mbwa mutwara so bano bayina omwami wagwe bayita police wano gwaragwara we mkuvukira ndi we play enough tusanya gwaragwara eri kavukira ndi tusanya gwaragwara question tubera ne jinja eri eri tusanyisa leka gwe nkurage ngenda kuba gonya eri gyolengera wali ngenda jukubaneka nakantu jukira kuva kyale eri tayina target natwara kali akantu mukugenda. China target. Alina gwaterezezaako. Always I lift my head up. Obusi bwe ninaze buli kaseera omutwe gwange ngusitula ate nga obaosanya gwalagwala omutwe gukumira wansi. Genda fa wano. Kiki naawe ekoze eki? Genda fa wano. Kyagala kulabako. Sikulaba ng'okutta emikono gyo ku prince. Achimye please kano no mukusula magumba gano. It is a wild boar. Ha. You better witch that ass on the wild boar. This bone means trouble. Kana kano kategeta mitawana. Today we have just said. Gwe mwana enyonyi eremereddwa enyonyi gisule kabirizi gisule gijemu tugenda kurashinga. You must go. Kade enyonyi eremereddwa. Go down. Yamugamba kawansi. Kumbe bano badide kabirizi bagitadde ekirira. Kade kabirizi mukukirira. Kawansi waliwo obuzibu obujja. Kabirizi. Nemu katida. Tuan, it is now twice at my warning you have failed to. Gumurudi kwa akubiri nga nkulabula. Ngende neka. Great sir, bravo. That was a cock up. Eyo kabirizi teja sobo katuli nzaleta kabirizi ya kido nsalvu. You're not taking a peek on that plane again. Togena kuda muteka chisono chona chona kunyonyeyo. Murundi mulara. Sorry for my daughter's wedding. Nanti madenti wala kabirizi yo kuruenda gayo mana wange yobu wala. Atrizi atayo. Sicha ina kukiza kola chinchina na chona wana. Kachino chesi mke chima njidua nga sunsita. Tuge na masa chani ntaduko kufamu kengi videos. What are you doing, man? You gotta get up, okay? You just can't. Ono ye, okuwa kabirizi wa ya mkwiri ndi. Bamwele dewe chitano, msingo ya ingi de munda. Ensingo, yeze munda. Atenga ya abade kochi wa mwana mwenezi vins. Bamwele dewe kwa buzito wino kulege ensingo, yede mu position.
one of the Sun City $2 million challenge. Kano gendo kwa tegeriza, ukufuga nyoka milioni ya pili, ukugendo kubela Sun City, kwa nime kandu kusembele doko binda binda. The big question on everybody's lips, will the prince win without the wild boar? Karage buli omu yebuza, please anasogoro kuangula, katalina kochi uwe mafene. World's number one, George Farah. Agena kusanya na mwana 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 John Stella. Agena kusanya na ye, John Stella. Agena kusanya na ye. Agena competing a million pili mudora. For the first time this year, the two top ranked players will be going head to head in the biggest money of... Mwana kwa kubiti nga batu bano bagenda babidi ebisele bisinga kusanya runo lubele lusemba yo. With that one, the local caddy doesn't look too happy either. Kwegamba muno mfale ya lwadde nebyazanya sibi ya mulembe ate nga bamutadde mu sende sende bewoze neole bayagala funa sente ziwererako ddala ono ali mu kusaba kuba yatuuse walinanye ekibuga kiri kyagendamu Sun City azanyira ddala bubi nnyo okuva munero ya lwadde ono kwe kuteekamu omulere abagenda okuba n'awulira omulere guli coming from. Oh, your music came from. Now, only now, only the Burundi. Only a chambres of Chima Mwana Wani, Wakabaka Princess. Prince, sorry. Oh, what about a guru? That's a Yaburundi. Oh, that's so good. Did that cut? Oh, that music, you go out here. Well, that bit of luck has allowed Lee to pull a shot back. Nalekera umpira nago kuba bubi ono yebo not even the camera is going to get in there tena na kamera inza kaja yo umpira mukuja gwasibira wono akapira kali music man anaje ko music when you drive owa yo likaiti jam ene matata lo forest umpira gukubye kugenda mu kibira unali mukusaba yagala kufuna mwana wa kabaka alabiketi amuzayo ali yagala kufuna mulangira mutwale geno labe ngatto siono ha my prince chichi jukira neno bamuita prince Kano libe lwafu wa mulele guli ona abako engeri gyawulira mu eyenjawulo natwala aina gyasinzidde akapira mukujja tekanywa zizawo mwana kumuzanyaze ku map kutwala kavukirandi tulina ogenda kati okuvadde gwe kati gwe ddayo ku bibyo ono mutwala kati kwata engeri gy'omutwala n'ebyo bisigale You play the guara guara. Together, you guara guara. Much proud. Here, you manya no kusinga guno guamwe guara guara weri. Listen, man, wait. Will you play that thing when I tell you to? Oh no, so no kukole sechi tuecho. No, not now. Just the... sikati. I play the. Gangendo kusanya no solo chifua. Ah, my prince, no more guara guara today. Let us chari kusanya guara guara. Together, ula beta atawo. Go ahead. I'll give you $1,000. Thank you, my prince. But in Kuvugeland, we have all the bugs, spring bugs, water bugs, bilibili. Yamugaba, kuwaru kumi. Singo, mfuiro mrelo, gwenti. Idea wa petwine, so la mzi, amugambye bugs.
Kati yae roo sa mugamba chikacha ansoro. I say, right? My God. So what I want you to do, chinyaka lukule, kwa tesa weno, bring this horn, and play it. Toka ndia didi prince wati ye. Jaga la wulbamba ngendo kusanyango fu wamure rogo. Yes, sir, yes, sir, my prince. On it. Jaga bende. Yes, sir. Makos tegeza. Yes, sir. Oh, which tigwa? Come, walk with me and see how. Yes, my lord. Ona geno kulaba omwami azanya gwala gwala gwe balese yageno ku kube yale sirite ko buzibu omwami ono kole kande omutego ayingide munda kade mukumulengera ku TV ngakwadaganye ko ne police yatani ku kwela likirira ali kudagala kade mukoze samanya amanja ale kano quiet Mr. Lambera. Ogenda kutereda ntani sokula bojirira wabula kana kagenda kuumuze kajjo wono jire engulo ja kuba oteredde ne bamupika akayisa akalala akamwe basa omutwe baagugwirira era asobola na kwogera kubisa music oyo nkubisa music nkubisa music ono yes sir kwata nekimenyekamu. What the hell is your problem, man? Busi kuchi music na ene mukubia. Chiringo le muga teka kole radio na aji kwa tan kubira radio yo na aji kwa na aji kuba. Fua. Kadi chigi da bubi. Kadi akapira lenga je kagude. Not good. Choko se sikirunji. Baragwara. Sikirunji na akam. You're a retard. Got it. And look at this. Look at this, my prince. Your spirit must become calm like the waters. Omoyo gogwino kule kandi kuta. Guka. Ngawo na mamazi wegabe era. Yes, sir, gosirika. Kumba akapira kagunde kugonya. Uwe, mbanate! Mbanga roo kunza ngina kum. Ompira wane kugunde kugonya. We will play hifonku now. On tango. It means the ostrich. Right. It is better than the horn. On our little sungu. Now on okay and call it a color. Can you sing and equate your horn? All right. Quoko money the women for you. But now, Kalia. Nito. And now you catch your jam. My prince, now you will forget about the horn and only fear the kick of the ostrich. Come. Kachoma mania. If you are on it, you're going to call me can't be a vida. Ojja kuwa otyabuti mugogo kuba buli lw'onookola ensobi nga ngukuwa nga nkucyapa zannya ng'omanyi by'ozannya byebyo singa ozannya obubi weeguli ayina waagumutadde bw'ozannya obubi nga nkugema olina okuzannya by'ozannya nga byebyo olabye Vince Lee alabika nti akomawo alabika nti adda mu kintu Vince Lee abadde yavudde mu kintu naye alabika nti agenda akomawo mu kintu neetaaga omuntu okubeera naye yeetaaga badde kano neyawuliranga gwe bagamba nti oli yeetaaga ekinyonyi naakikuba omugo gwe n'agufuna anti ogambye weetaaga badde badde yakikuba akimuwe Hamba, ne kunywa agenda akomawo muzannyo agenda akomawo mukazannyo agenda akomawo mukazannyo yamugambye buli lw'olemu omupiira genda okwetegeeza nga kirabika jjo abasinga kukati akabonero kamuko kamaaso yafunye mwoyawe omwana bwe musanyufu kuba yabusuubiza gwe n'omusala gwe yandibadde afuna wano yawewadde yagubuwe ono n'atwala nekasibire wantu ewazibwe ennyo kale munnaffe ono yaddako neetaaga omuntu abeera eri. My prince, an eagle is not there. I want to tell you what eagle says. I'm going to I need that eagle. Daga tewali wano igo ne muje nsobola kukubira kumbe kyategeeza neetaaga ogende saidi eri kwenkulengere wensobola okulengerera nti omupiira wengendo oguteeka
But I can again side the other. Only I know since the area back a pillar again. Kalichamu gamba ya gala imi zile wali ya katikali asomolo kulama targeti wedi entufu asomolo kusinika kapira kajemu chifechi tufu mwake eta aga tugenda maso ne cinema jita Mr. Bonnie so kufamu kengi videos chifu aningabuli jia gafuna mfo wapa kingoli asomolo kufuna sabawe entufu Vince yali ze kimu singama li vizama mutwara onazo kulama lulumu kuluzanya uino kuzamu nafe kumapu bakanyuga akokake kasemba aliye sente singa kagana baba sibaganye nga balina kudamu kuzanya mulundi mulala buli omu nga ayimirira buli omu yetegereza akapiira kano soda laba agenda okulengera enkima najjukira babuni yeri Lawrence namanya nti balina okuddeeka alina omutwala obudde buweddeyo akapiira kasembera kajja ono yalaba kasembere kasebedde mutageti obulungi ennyo kajja kagenda okunywa muyayi n'akabaka takiriza kunywa buli omu yaggwamu amaanyi obudde buweddeko tugende ono ali ku kitanda yeekalakaasa n'anyiga akantu katasobola tekyali gwala nawulira nga aweddemu amaanyi kati aba balina kuddamu kuba ebadde ebulayo pointi emu asinga oli nga yakwateba akapiira kaba amusingidde ddala kuba adde amusinzako pointi emu kati okufane kaganye baaba sibaganye ono bakanyuga eno n'ebintu bye va mu San City Why is this shit so important for these people? Nero acha abantu beno kazambi cha mugaso nnyo gye bali. Tacha asobola na kwogera kabirizi yabadde nzito kilo nsanvu ekunukiriza mu kinaana eri mu nsanvu muziizo yamugwiridde ensingo nedda mu nda lulimi telukyasituka ali ku byuma bamutereeza mulekeemu ng'ani naye yeetaagamu akaseera katonda alaba munne bw'aba ali wano tasobola kuwangula kwetaaga munnange ku kisaawe yangu wowone nsirugwe gwompanguza gwondeetedde okuddira sene zange oziteekamu ebyo kati naddira naafuna ejjinja eddala jjukira omwami ono ensingo bagitereeza baagala gisika eri munda bataddeko ejjinja kale kali kasikira ku kitanda nayongerako ejjinja eddala omanye enkaka nanjagala kuwangula miliyoni nnya mukwano gwo Vince Lee azitadde mu lusuubo gwe wampikiriza wano onawulira afa omanye ensingo nkwagala okuvaayo omulundi ogumu yayingidde munda bwe lyampisaako nekidda katunda eri mwana mulenzi Vince Lee Where to now? What can we expect from you tomorrow? Tukusubira mu nki enkya. Jjukira balina okuddamu bazanya bakwatagane mu kazanya ako. Ovaki leero balemaganye balina okuddamu basiikagane balabe ku bombi ani ani atwala ssente. Tugenda maaso ekyali ntandika okuva mu keki videos kyefaninga lujenga zeeweereza tugenda maaso mpola. Kati abaali wano agenda okulengera embooko y'omuwala eyimbanga ennyonza. My friend. Kumbe nona amulengedde kyekyamuleese ayina kumuzzaayo amulengedde n'alaniko kuwalampa ye araba alina okumutwala eri kabaka kuba kyekimu ku byamuleesezza yakizudde nti alabika y'ono kati mutuuke ne yasangayo tivi kati ate olagawa my prince kumbe ali ku tivi abuliddewa ogenda otuuka eno teriiyo kiraga nti waliwo omuntu weyeekwese okudda wano wamulese prince alabawo bintu birala kumba alabye tivi nga prince ayogerera musagala kumbuzaabuza prince alazeewa alingizaamu munda amaze okujaasa yagala kumanya prince aliwa
Omanyama sanyalaze. Amuyita. Gayonkoli. Nesa kuyonka yenna. Ralita yali mukuyimba Ralita. I'd like to dedicate that last song. Njagala kweza kaimba kakasembye yo. Eri omugwe. The Prince of Golf for being such Prince of Golf. Nation to millions of Vince. All over the world. Akyasinze okwata ku mitema gy'abantu mu kazanya ako. Akamuweereza akayimba kasembye y'okuyimba ako. Ralita ye mwana w'obuwala oyo gwe tulengera Ralita. Very nice of you. Oh, this is my pleasure. Gajja musinkagana. Ralita. How about you and I get married and have a whole lot of fun? Yes, singa nze nawe tufimbereganya ne tufuna abaana abawera. Kiba kitya? Or something simpler like dinner? Tugenda ku kyeggulo. Perfect. Kyandibadde kirungi. Why didn't you join us? Zirese Zaka. Ralita lwaki otwegattako? Ralita Zaka olwajja Ralita n'avaawo. Wulira nnyo. She's quite something, huh? Yes, yeah, something. She's like the most beautiful. Muluji, tiaye, mulukazo muluji kwenye akasika gana. Man. Mki wange. Wange? Gena. Ibebyeche gulo bia bizeko. Mukazi wango yu. Sabre, Mr. Bonis, alimu kuno nya please. Alimu kuno, mumu na onyabu liwamu wana wana please. Mamu na onyabu liinsonda. Karagendo kulaba alaba akasaka. Soka no sika saka kandi wakazi kagade ni kari yao na ya gara kakoji wemu. Kumbe rio wana humula banyabu. Wana mtu wakoji wako uwa. Dipinja. Owai, wana wakoji wawa. Beg your pardon? Dipinja to make peace. Kukuinja avela uwa. The toilet. Ogamba toilet ya awo kukono. Hakon I need to peace. Neta ago koji wa. Money to get in. Oh. Nache eta agisa sento kuyingi na yomana kuteka mkwa ino ula mikanto ufuna wo koji wa. Kitege deo, teka mkwa ino ufuna wo. The money in the slot. What is the slot? Slot chechi. Sili walida mwani. Amunye nyo naa guanyo nyo rata bitegeina. Sano mkuyingi na, wa ingide wa zanyira wo zara. Walwa winebi uma. Juki na nanyo chukole sako ini. Kati mkubanga chukole sako ini munafe wa ingide. Agenda kwa lo gentleman, alabika naye ali ku mulimu gwe gumu. Eno ye toilet ya wano nga teziwunya zo. Ola nabo olubuto alulegweri. Boteeka mu coin no skagia, okay. Coin egenda wano. Skagia. Jayo mutaka. Kojoa. Ya kojoa mukature muli omugwe binusu. Ya kojoa mukature. Sebi umabijami ingisa. Yamanya wumoma ze chikaba chitio. Kuhumbe chineta coin. Yeri java. Oh, sir. Sir, come back, sir. Sir, jako zechono. Sir, jako zechina ma coin. Well, I saw her there on acid. And then test. Eri wali ali mkuyomba. Zevi tuya no miso mende. Sona mkugwe kwa fila yeri kama gumba. Kwe gamba. Engeri yama guagasi na mkano fali kamu wala. Sorry. Senyua nyamu. Abade ya katumbi ziza. Yasimireno. Agenda kwa lengira princess we. Sorry prince. Kumba mbule engele demu ndaviru wamu na ajasu. Yara zewa. Eno ndaviru wamu. Is that really you keep saying to me? Could I have your autograph, please? But you need to call me because I'm not the subject of the autograph. I'm not going to confide in you. I'm not going to confide in you. I'm not going to confide in you. Can you please go to your house? Can you go to your house? You're not Prince. I'm not going to confide in you. I'm not going to confide in you. I'm not going to confide in you. Hey! I'm not going to confide in you. I'm not going to confide in you. Buchiria chuma chichu usaba hantu. Kati kwe kujayo mulele kwe guli. Agena uli lechikere chikaba. Alinea chiche. Amalomo zago. Ifuti mampara wa sam. Rupi guli jamu. Kati lalita bata ambula. Agena kule alawa imba. Aka imba kama. Tifata tata. Bones. Shake blind throw bones. Mr. Bond is Chichi. How, but who are you? Gwani. I'm Lanetti. Ralita. How?
The lady, the daughter of Nonza, who left. Mwana wa Nonza, waliyeri kukaswa yegwe. Balina nebuza yapi? What are you doing here? Chichokola wan. Come here, I'm here to fetch the son of King. Diwa nonsimye mwa mutabani wa Kabaka. Yeah, boy, it is the Makulu tall one. Oliyomu wanfu ye mutabani wa Kabaka. You I saw on the cross today, Vince Lee. Yeah, boy, it was. Olse kushima Vince Lee to ye. Come here. Kada. You have a donkey? Oli donkey? Oh, no. Netta. Ass means something totally different. Mune wana akatufa ichitegeze nchitu cha anja ule chidala. Samuna imwana mwala lita ayimbanga nyoza. Wabulango mwami gwali na Zaka. Tamuna mamuka abuntu. Onagenu kulengera lengera prince we. Echa prince zeno. Kwe kujo kuchima prince. Ayimbanga nyoza. Tugena maso kufa mkengi videos jifaninga bulijio. Police are wali alengera. Kiate gidono mukamu sajia. Neate jitimule meseza. Chile mtetiganya chikuru wache chiyafunyeti. Yendoza za yafunyeti zikende deri mwana mwana lalita. Yari wila nalanga chitufu lalita ono. Alimwe bintu bingi nyo lalita. Hey, Ben, how you doing? Vince, soli otia. Just a couple of things, just between you and I, that I think you should know. What are we going to happen? If you're going to talk out and win this tournament. Because that has put everything you and he have got on. Nagamba bino. Singole mwoku wangule, if you're going to take out wizivu wakati iwo, wangu wano goli ali kuchitanda, nawe kenyini. Leti. Ralita itau. I don't know, you're going to be a little Vince. Lady. A little later. A lady, do it. Meet me later. She's calling Jagana Kusika Ganeda, eh? Tuga Yo Mami, Eugene Jagana Kulava. You got the hot flame, haven't you? Kuba Narimu Kubaza. I got a prince. I got a prince. Kadiga Funa Chigari, Runjinio. Ayagala prince mbuli ingeri abaza. Agenda kwa lalita jeba mutwala. What I'm still doing with you, I have no idea. Yeah, if it wasn't for me, you'd still be dancing guara guara. Nagamba singate yalize singo chalize na bilibi guara guara. Agenda kwa mwana mororo na ye, ya veli mukavuki, mukavuki land. Yesu ngachi adama nyimi Mr. Bonizi. Ya veli mukavuki. Yava kavuki land, agenda kwa akabili zono. In the sky. Yegwe kabilize yafude mbwe ngula. Kwame mwana morono, enviri zugamba za kupangirize zibade kumutwe. Za kwe iya. Dio fat mama like you always do. Ralita anga afuruma. Omusajja ulira mkoi, kumaka kasena abeda amurangira. Ono tema nyinda biluam, aja full swing. Dale taka kasasino na iwa wana. Kuma iye mungu yomu sajia. Zak. Kwe kujayo. Mashini. Ania manyiri da wane wange. Ania gado kumanyiri da wane wange. Onongapa yomu hiri za mwala. Endongo yomu wala abibia yomu yona. Kome kabirize ingira. Kani mku ingira kabirizi. Yatuke mubibunula. Alinaka bube waka. Mubisele bientisa na yaga tia. Onavali na genuli da music. Kume tuwana Mr. Bones. Aine chunchi yate gede. Timana mrezo na lika yego mama na mara Lalita. Sa Lalita alieno yeka. Mr. Bones tuwamu lenge rannu mara nabo mwizimu. Oli ajama nyiso suti yeri wano. The lady? Ralita? The lady? Quat. Forgive me, Marcos. Senua HP, bwa. Senua HP, bwa. Diakona, sabi, yona.
yamukona ekigo n'azirika. Bano be baavaawo kabiriza eri yadduka ye ne banoonyeza paka kiro 7 muzizo ono agenda okuddengulwa erya musowaani erina ejjuuga taata. We still got to get past that bloody security guard. Ekomyewo era kano nagenda okulaba enkofiira ya mwana mulenzi oli Vince n'ebiviiri bya mwana mulala Lita. Kanamanya nti Vince yatutera Lita. Oyinza okumanya Vince ni wayinza okuba nti wali kyokka ate mpaka zisemberedde okulaika nizanyibwa. Wabula dokita agambye kano akakayisa akasemba tonyongera kalala bumwebasa takyabwagala n'akamuggyako n'akasimba omusawo yennyini. Gobolooza tebukunyumira kukuba kano omusawo oli ekiviiri kyateeka ku mutwe guwiigi. Alotwalayo pizza z'abantu bano ono kapikipiki ke yakula kapiki kaakudde akyalina ebyuma wabyuma nnyo bano badidde kabirizi bajambazizza kimasiki ng'ekyomuntu yebali wakati mbu jjajja waabwe kati bano mukute akaveera kasibira mu maaso gono piki neemukanyuga enjove badde bakusaasaanya waagudde sibiguddeemu baaba sibiguddeemu kino kiri eno kiri kumbe waliwo moroko ejja wane wanyini kati okwewonya emoroko obutamukoona yalina kukola ki enjovu neefa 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 ekiki ensanyu muli bino ebimajja bi yakafuna obuzibu bwagundi wamutako oyo mirundi ebiri obwenjovu alina okunoonya engeri gy'afunamu prince. One moment I was looking after Miss Mr. Padbella, the next he was gone. What? And listen. Kadogeno kwa Lalita. Oh no. Olima fene ya tolose. I can verse to the book. Kani mama wa mwana mwana Lalita. Obagu atuala nga njina. Musawu. Katuta kutambula. Eya Mr. Bond kwali. Kwa atuali the prince. Alimu kongere yo prince. Ani oyo nti ntwala prince owakavukira ndi kumbe lwadde enguru agenda okudda enguru yenda yenda kiki kino bannange bamwambaziza mu nyambaza ey'ekinnansi gyatayambalangako ontwala gwa kutwala kufukilandi osinganga n'ekitaawo n'agamba nnyo okutuzi tujja kukakanya ono yalaba gye bamutwala nze sirina gyendaga twontwala simanya mu kakupiki simanya kakupiki kumba onalengedde omusota ku muti alina tageti kati omusota gwasibira mu kigaali ono atya ebintu by'omuyuziko byonna era ekigaali yakivaamu paka wano sigenda sibeera mu kavuki sigenda mu kavuki tabuukidde kiroole ono agenda okuba prince gwajeeri prince agenze toyina gyontwala mudongo gwe olowooza ontwala wa kumbe mwayingi wangi ogambye otya yabuukamu olubu paka mukadiba why always you must bleed before you will listen come you must help me get the mule and the wagon and olina okunyamba ndaono yatandika okwekabirako kyasiza okgenda laba zikendedde kati omusajja oli kyakoze akakasota sikajjaamu kuba ke kalina okukuma paka gyenkutwala singa ogeza akozesa ekintu kyonna ku sipiidi kajja kkubojja kati bano baalebereseza ennyonyi yaabwe
What now? Chikati. My father. Ono chitange. Hello, boss. Oliyo tiantie. And is it better, please? Wansibu gerebu wakabilizi. Bajituziza muto. Kadidelo kuja wanyo nyari ya jiba gano. Jitu alida mwe chindoche nilacho nechi zito. Kado jitu alabe mfude. Kibatu ala jaja wabwe. Kabuki. Uliatu ala chita hawe. Songa kusaidi olio mtugwe tunengira abera jaja. Gabali kanga bayitao. Come. Go get the drink. Laba jaja wafana. Get him in the morning and get him on the spit by 10. He'll be pork chops for the... Tina jitu alaka ungezi. Tuzonja tijine kamo wa motu kome waka ungezi tuwe yongere yo. Kari kumbe, ona na ya nonya, ogeno kubikula wano, wakabizi jiba yamba zize nchi kukolo chi abandu. So wali yasa wazi abwezo kwe yongere yunga zise mbede. Kari mwuri mwa abandu, mwuri mwa vitu vya mirundi ya vide vizitowa. Mwuri mwuka vili izi. Nema feno mwuri razitowa. Ona sembe de darans so kusika kana kubandu. Kumbe Mr. Bond is hapo yemu. Ona geno kulaba, Taxi again, I'm Sun City. Now, man, you know, we don't want. You know, can only get a game for one. Gapa Wengo is it? Gabu Kakunta Ambra. Gabu Kiraka Tax. Oh, now, again, no good day, good Mr. Bonds. Gabu Takabu is there. I'm ready. Mako, the Buddha to wow. Ayo. Gapcha kabu seo. E taxi yule kena msandi siteje ya vude. Sema non kupono msolo baji kome zao. We no kubera. Oka. Agobia gobia yuko. Mufunajiswa wakutuwa na mwano yerika waka. Kadisinga batamuzi zayo. Abata inache akoze. Akasuta kalina haka mfuna. Kanadira laba wali wala nyotu ukao. Na haka nyuge nsao. Esao nijie kwa wano. Andiwa ba yasude nsao. Yekume nsao yeri mwaka suta. Nsao yomusa jari kajisude tutingire. Tula vikentu baku chetukola wano. Tisumula lika vya amfuna angayi wino ngaba sili kakana. Wakachi mansawo. Ensawo yeri momu sota. Ono ya manja akodi yoko kakozi. Wawa ikaba chichate gweo vate chileka. Chichima vate chi. Gokusange salamba mutaksi. Tojibuka kumeduka. Unageno kwa Mr. Bond zajia. Blow out the fix. Ukanyuga kabili zidechi. What are you waiting for? Muli indachi mjikanyuge. Baka nyuga hiye. Yasibira kuntambula. Ugeno laba. Kume akasota. Nalijeta wakati. Yalinda seyabanda aza. Chichia teba nubaduka chiku. Kumbe nsoleba, leta speed. Nsolo. Baka waguru kumbolo. Adinomu wangu kubintu ya vigengo kumuta. I am here now. Tewela likira andiwa. Yangu hafuna ama. Tugena maso na cinema Mr. Bond is part 1 okuva mkege videos kwa kuga video Lioma production Lolis Kona na filmo House of Movies. Make such a splash it will empty the river. Hi mama please. Mama alimu kuyomba ato na mfuga ita jitengera. Toi za mfuga chikula icho. Nolo na mikanto sivira munga buoti. Can you stupid tournament. Na zeno. Ulea izo kuga mati Afrika chabodeka ten Afrika storage. Kwega haba mwujiwa wawani na simanyama kula ga Afrika. Yeti anagala walawa kubona abona. Kadugena tuka wano, mbubaina kubuka bubuzi, ndi ani. Not about to go down there, you climb down there. Ha, no climbing my prince. Tetugenda kukeri na bukiri, tugenda buka bubuzi, baina kubuka bagwe mugaguri.
apologize. My eyes better let go of my arm. Baba chayi wano keno kule ngera mkulu ayo alwa mkulu atuso mbrano. Yene buza ya abo ya kwe chapa. Hozi. Kabaka aliati ya. Na mulideko nti agenda mbunanga agenda asi abera mulunji. Yeah, how you doing? Aja kuba mulunji. Olabe nene na musa. Hao muda abu jangwa pe ku mauli lagali kukavukira ndi soko mpe ku mauli lagali yeka afufula amatiki nao ona gene kulengera kukali kuliko nemmo nduri amanya wano tati asobola kubera we kuvala alenge decho ano nyenge bichi avamu wano ye yongereyo napa akagali akagali kalike mundu akagali kalike mundu olwasi mure chasi. Oh shit, I killed him! Yeah? Kabaka wange! Go down! Sibase, olomba ngenda. Olomba ngezi, abadama nyaba si. Naafata waji. Naafata waji, sija gende yoja, antwana sima ya mkavuki. Okuja yo. Wajute damas kozentia omulele gulirwa gufuwa enjo zelije yayamba manyate ina che ino kola waliwo buzibu waliwo kati mwana bora radita yayongera yo nabo bazise kunonya prince yababuzeko vince akagali ne kasena. Glad to see you. Tamanyi brechi weri. Agenda tuke na ngenjefu yawe chuse mkubo. Guliyamu ulele mwami kwa afu ye. Kwe gule sebi nobi yona. Nala nikuwa kukidile waleta misini demina jemuraka. Omukulu agambie mulina jemufunde nga muko ze mitawante mulina jemuraka. Enjefu ngebali merako. Elephant. Ngebali merako. Tunulira omanyi akagali leka kutuka olujegere nga ate yeringa breki yakoza mabega leka tandika laba buzibu omanyi egaali mulimu envubu waliwo akyasinze okutya laba envaayo tamanyi kiri mabega yabo sose kuddayo olabe envubo alize musawa zenjala so munaffe Mr. Bones ayogera nazo mulungi I do not know he has been kicked in the stomach by the very very big elephant. But enough about my troubles. Tell me, how is your mom? Yes, so kumbulide. Mama wali ati ya agenda atedera. Ayugera nazo. Kubaya azidi anjaba. Bwizima zifunye obuzibu. Obagambe batumide bazaddemu. Coming! Zidia. Tugena maso ne cinema kuva mu kegi videos. Bajita Mr. Bones. Alina tejefaninga jika zekweleza. Tugena maso mpona mpona Mr. Bones. Ye film jetulaba. Which finds its own trunk too heavy. Me too, I had no mama, no papa. Ona gana maso no kumnyumiza Mr. Bones, anyumiza Prince. Tiza nae bora ba, sayi na tata, sayi na mama, na kuziwa mkuziwa na bantu wano. Found. Weta agwa muntu wa solo kukakanya ibino wozo. Yourself, you cannot stop this fear. Tujia kulekena ukulemikato imi nizo kutuwa kukorina. You are very much loved. Olina bantu banja bakuagala. Whoever who? Ngani anja gara. I love